Amanya ganeza nakanja kumachit. Uganda Martyrs Women Football Club. Tukoze training ya fese mba yunga tuwete kekero mpira guencha. Kukwashi Maroons. Mpira kwa semba yutu asuguru kuwa angula. Yachi itumite tuwa gulu kusuguru kuru na kumencha. Mademu mpira kusembi yutu tuwa kuwa gule muyoka. Emu mpira guencha tuwa gari. Tukoze seje mikisaje tugendufu. Tucha asuguru okuangula ekikopo singa timu ezituli maso zisula ensonga lwaki twagala okuwangula buli mupiira timu ya Maroons tugyetekedde bulungi kuba timu y'amaanyi tetusobola giyisa mu maaso tetusobola ginyuma era nga bw'olaba essaawa zino tuli mu traininga nnyo tugezaako okutereeza ziri ensobi ezaali mu gemu ewedde eyarines naddala mu striking department swat bat ebyeggoola eziwererako ne defense ogezaako ginyweza ne goalkeeping department emu okuteebebwa mu ggoolo yonna yonna kituliko kati kitwafectinga nnyo kubanga baana tebaba na budde bumala kati laba basamba ku Saturday Sunday recovery Monday ate final training kwegamba kitukosa nnyo in one way or the other naye kati tugenda tukimanyira mpola mpola kuba kati yeeyo gundi eriwo eyo programu eriwo eyokugoberebwa tulina kyakola tetujja kudda ku ekyo kati tulina okukola era ku training ennyo nga wegugambye kuba obubonero bwonna obusigadde tubwetaaga kati bekyo kati abasambi kye twasooka okukolera ddala okuba empowering okubaleka muli yesukale okuba empowering basigale nga balina essuubi nti ekikopo tujja kiwangula kuba tusiba tubagamba ttiimu yaabwe ennungi so era nga bw'olaba era tuli mu traininga nnyo singako nezi training endala ze tubadde nga tukola emabega kuba nga we nkugambye tulina okuwangula zino gemu esigadde zonna bali we basuula be bamanyi tuba tubayiseeko obubonero bwonna obusigadde omukaaga tulina okubukuŋŋaanya.